kyokka mbadde ndudde okusoma emmisa n'emukoddomi wange Robert Kyagulanyi Ssentamu. Anti Wambogo era nze simumanyi musajja kubanga mwannyina yafumba ewange. Abaganda bagamba awasa mwannyina takumanya musajja lwa nsonga eyo naye nsanyusa okukulaba ne baabi naye mbadde ndudde omulaba namuwulira naye owekitiibwa muyingo naye mukoddomi wange tamumanyi musajja kuba mwannyina ze yamufumbira. Awo nno bwebityo bye bitambula ebyaffe ebyawuno ebya Buganda. Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi ajja kubuuzeeko mukadde waffe Ssaabasumba ffenna olwaleero olunaku olusiba okuwolessanyo naye wakati mu kujaguza tulina mikwano gyaffe mingi nnyo abali mu makomera nga baasibwa awatali musango. Tusabye nti tubase mu ssaala zaffe, tubasabire Mukama ayongere okubagumya abongere essuubi, ate Mukama akwate ne ku mitima gy'abo ababa basiba agigonze basobole okubata beeyongere ku famire zaabwe. Baagaliza Christmas ennungi n'omwaka omujja weebeerekerwa. Njagala nnyo okunaneko Robert Kyagulanyi obubaka obwo. Ekyagambye ffe mu Tuesday class twakikolako na Ssaabasumba guno gwe mwaka gwaffe ogwokubiri nga tuteekawo olusiika lw'abaana abakatuliki. Buli mwaka olunaku nga luno Omukama n'aba ng'azaalibwa mu ffe mu myoyo gyaffe ne tuba nga tweza obujja. Mpozi n'ekisembayo tujaguza Christmas ffenna olwaleero lwe lunaku olusinga okuwola essanyu, naye wakati mu kujaguza tulina mikwano gyaffe mingi nnyo abali mu makomera nga baasibwa awatali musango. Tusabye nti tubase mu ssaala zaffe, tubasabire Omukama ayongere okubagumya abongere essuubi, ate Omukama akwate ne ku mitima gy'abo ababa basiba agigonze basobole okubata beeyongere ku famire zaabwe. Baagaliza Christmas ennungi n'omwaka omujja weebeere kutwalire. Mukama waffe Yesu Kristo nga bwe yazaalibwa nga ne message zonna zonna ziyitira mu layini eyo, naye bwe tugenze tukulaakulana nga n'ensi ekyuka, meaning ya Christmas egenze ejabuluka mu bitundu bingi nnyo. Okugeza nze mbadde mpuliriza nnyo ennyimba abaana bange ze bawuliriza ku Christmas. Nali shocked nga olumu ku nnyimba ze basinga okuwuliriza ng'oli ayimba last Christmas somebody broke my heart. Ningamba Christmas ki abaana gye bayiga. So kikulu nnyo okugenda maaso nga tu imparting the value of Christmas. Naddala abato ne bamanya nti Christmas si kugula buguzi lugoye lupya oba kucakala bucakazi, wabula Christmas kweza bujja na kujjukira omulamwa wa Christmas, kujjukira nti olunaku bwe luti emyaka egisukka mu 12 eziise Mukama waffe Yesu Kristo yazaalibwa.